Oluvannyuma lw'okitegeerako nti gavumenti ensimbi zaabwe yaziba wana ye neziyisibwa mu microfinance support center, abasomesa kati basazeewo okuddamu okwekalakaasa singa ensimbi zino tezigibwayo ne zibaweebwa mu SACCO yaabwe basobole okuzikozesa kubanga na buli kati tebazifunanga. Bano kati bawadde ensalesale wa naku 9 zokka oba emyezi esatu ng'ensimbi zino bamaze okuzifuna oba si ekyo beerinda ekinaddirira. Ffe nga tukubye enduulu ne balemerako, mukyala Rupo y'emu ku baalemerako ssente ezo ne zigenda mu microfinance, musajja bamuyita Mujuni n'azisimbirako amakubuli. Ayina mukazi ye chairperson w'ekibiina bamuyita Bagenda. Tubagamba ne sekugamba nga kweri nti ssente zaffe twawandiika ne tukkirizagana n'ebintu ebyenjigiriza ne bagamba ssente bagenda kuzigyayo bazitudize. Olwo balyeyo balya, kyera amanyi anaalya anaatalya, kyera amanyi kyezikola. Ssente si zaabwe, ssente zaffe. N'amagoba agavaayo tugeetaaga bwe gaba nga gyegali tebaalya buli. N'olwekyo tetujja kutya okugamba abakozi bannaffe ekiseera nga kituuse nti tukooye. Era bwe tunaaba tukooye tujja kusaba kintu kimu. Ssente zaffe nga tezinajja, tetujja kuddayo. Ekiseera kijja kutuuka ka mbabuulire era siwala. N'olwekyo njagala kuteeka gavumenti ku notice olwaleero naku z'omwezi mmeka? 3. Bulijjo tuwa naku 9 era ebbaluwa n'agitegesedda. Mu naku 9 esente ezo nga teziriiwo mbeegayiridde, njagala kubabuulira nga twetunuulira buli omu, ssente ezo zirina okutuuka zonna 2,900,000 ne 1,700,000. Bano era bawagidde bannaabwe abali mu kwekalakaasa ekiseera kino abakozi b'amatendekero ga gavumenti abatasomesa nti batuufu kubanga tebasobola kukoma ku malusu na bisuubizo ebitatuuka. Tuwagira na sekuwagira nga kweri bakozi bannaffe ab'omu yunivasite basimbire ddala amakubuli basabe ssente zaabwe. Tusaba gavumenti naddala ng'ekiikirirwa olukiiko ng'ekiikirirwa minisita w'ebyenjigiriza etuule nabo bateme empenda bagambe nti ssente zino bwe ziba teziriiwo tujja kuziba wabwe tuti bwe tuti bwe tuti. Emirundi mingi abasomesa baze beekalakaasa olw'obutasasula ko n'ensimbi z'ensako yaabwe okubulankanyizibwa naye bigenda okukomekkerezebwa ng'abayizi n'abazadde be basinze ate okufiirwa.